boy ni alabanga mpuga amunyoma. Bino tibia kabao kati mungu kila kusegirinya. Segirinya nga bamuta. Mpuga ya gamba tuateseza na government. Boboy na mga ani ya gambi otese na po. Waze uo utakuataga na kuvada. Wakati wa mpuga ne boboy. Ina chino tete atuwe unyeseza na Mirundi nogumu. Nti mpuga baamu gobi. Neemu barua boboy njia ya wandisa. Jenziki zaate barua ya badete yeta agisa. Atenga ya achisiru. Tusubula gamba. Nti mpuga omusango ya gukiri zambu ya ria senti. Mpuga tanina yogira. Tanina vayo kwe yogira. Luacho msose barua. Banabi ya bufuzi mu Uganda bayina omuze. Bakusosaye barua. Kati mpuga right now. Bobo eni ya muzanyi mpiti. Aliku defensive. Because mpuga tanina yogira. Ye barua iraganti mpuga mu meeting ya kiliza. Chester Rose anti chitufu. Lunolutalo lwa Bobo eni mpuga. Lulete duwe chintuwecho. Who is who? Ani ya ani. Sawa ya kwera gakuli ya ani. Bazenga ba yomba gana na inga basirika. Meeting zitu demunu pomu. Antiruwe ne ya sembieyo. Ngampuga ne boboain. Omanyi echire sobu zimu. Tuina chetuita parliamentary democracy. Ne political party. Parliamentary politics. Ne party. Party politics. Kati mpuga yesanga mchizibu. Aino kuli emirimoji. Nga lead of opposition mu parliament. Chiba chitigizu ino kugira ne speaker. Kati ateri mweni yupi. Boti bagala yugire na speaker. Kati awe wali obuzibu. Omubaka wa party. Omubaka wa parliament. Omubaka wa abantu. Abantu mulondo omubaka ne mumutwala mu parliament aino kola emirimu jengo omubaka antosola kola emirimu mu parliament nga toyogera na speaker kati mpuga bwe buzibu obumu bwe yasanga NUP eina doctrine embi ku speaker alikani tamongi ndabi abakulembeze be NUP banji nga bamuvuma publicly kai boy bala bayanga mpuga. Ayogera nyo ne speaker anita amongi byanyizanga Bobi Wine. Bobi Wine yalabanga mpuga amunyoma. Oluusi onalebo mpuga yasalanga wo mu parliament nga teyebuzeza ku Bobi Wine. So bate eno yani who is who erimu egoizimu ya amaanyi mpuga yemanyi nti mugezi yemanyi nti atekedwa tekedwa. Buganda yemwagala Catholic Church yemwagala kati ah niyesanga ngalu yale aina okujema eri principal wamwe. So kakati parliamentary politics eroja kugenda okwetegeza nti senyonyi mu office jibamwe yali of opposition bamugano kuleta abantu be abali mu bonna mpuga yabaleta. Senyo ibabu gamba leto muntu wogu. Kati NUP. Echituwala nganti. Unarebo mpuga ye kubana ni speaker. Okunafu ya office ya lead of opposition. So